muntu agenda kujja abantu abakwata bifananyi birungi Marvicom Studios ngabano bebaka fulu kwata bifananyi ne videos ezomurembe basange mu town ye kalisizo opposite nena bunga stage nga kuchiyembe garage olino mukolo gonna mbaga kwanjula birthday oba graduation jangu otwe kwata fulu mukolo gwo munyuvu dala tukwata videos ne bifananyi ku mikolo jonna nga tukozesa drone ne kamera za fezomurembe atenga nawo muhimbi jangu tukwata video yulimbo ku mutindo gwesi yonna ate kubeye nunji dala gwenawa yagalo kukwata bifananyi jangu ku Marvicom tukwata bifananyi bila bikobulunji n'abasukuru bye balira bako tugeza wamuno kuwanga bifananyi mu size zonna eranga tukuba ne kadi semikole jabu chika tewera bila nti tukuba ne express passport photos tukola photocopying wamune printing ku Marvicom tuyigirisa ne computer ya bantu bonna ne tukuba ngula masomo nga secretary studies photography photo editing wamune graphic designing eranga bomalo kuyiga tukuwa certificate ne tukuyambako ne mukufuna omulimo Marvicom Studios osobola tusangane ku matabi gafagenja otusange chesiga mu town ngokute ku dim road enaka togo mu town ngokute ku lugudo lude chiwangala obo kumanya bisinga wo osobola kuba kusimu zino wa manga ku 0 5 5 9 7 7 kaga munya ne ku 0 7 8 5 9 2 osembyo chinana mu 2 yefema Marvicom Studios abasangwe kalisi zo mu town opposite nena bunga stage nga ku chiembe garage